Guli gwe bafuniramu obutakkaanya. Guli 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 ogwaliko omuzidale. Omupiira gwe bafuniramu obutakkaanya, omupiira ogwo abo omanyi bw'obeera omusambi tosobola kusinga muwagizi. Omuwagizi ye aba yalabye, wabula gwali mu kisaawe osobola n'okuteeba ggoolo n'owunzika nga totegedde nti oba okoze eki. Ate omuwagizi aba yagirabye. Ye omuwagizi aba alabye. Omuwagizi nga sukamba na 5 6 7 kirina enjawulo. Gwe omusambi ali mu mupiira ng'oli mu mupiira munda tosobola kusinga muwagizi ali bbali. Never. Era omuwagizi kuba buli omu aba alaba kyekiba kyamusasuza omuki omutwalo gwe ne transport. Baba twali tujjaeyo transport twamuteekamu. Nange kennyini nakwata mu kawaliggo saagala mivuyovuyo. Ffe nga ffe twatendekebwa sibaagala mivuyo. Era baba balwana nze ntuula wali bw'oba oli waddembe okujja n'osanga n'ompa omugere gwo. Ate oli wakusamba gwe omusamba mu kiiki ye eba ndala nnyo ate. Oyinza okunsamba ng'oyimiridde mu nfuufu n'enkupima. Nembako pulogulaamu zange. Jjajja ate naawe otiisatiisa. N'omuyoola enfuufu. Nedda gwokyogedde. Ate ng'oyimiridde mu nfuufu. Jjajja omupiira tugenda gugoba. Jjajja mumukwasaganye nammwe. Bajjajja bagambye batya? Okwata obulungi tugegodro. Ejjajja. Oyeyisa obubi esaaga. Esaaga jjajja. Bwenkwata obulungi dro. Bwenkwata obubi erimba. Naye nga jjajja amateeka tulina okukwata Kabaka Ssaabasajja mu ngalo. Tulina okugenda. Ekisaawe bakituwadde kibeeremu kubanga ffe nga ffe tuli bazzukulu abaliko empewo ezitazannya ate eziteemulisa. So ekikulu kya byonna nti omupiira ogenda kutambula ate mu bulungi. Ejjajja. Tuve wano nga buli omu. Jjajja twogera ne jjajjaani. Nze ndi muzzukulu, muzzukulu wa Bamweyana. Muzzukulu wa Bamweyana. Omusaguzi wa ddiiru era omukulu akulembera bonna. Omuntu nga nakusekera nnyo. Kumbe mulabe. Omulabe we yasinga okukwagala ajja nalya n'oku mugaati gwe yenna. Olwajja nalya omugaati gwe naye nga si muntu. Jjajja tulowooza nti tugenda kutwala mba. Nga nze nze nayambaliwa empewo nga ndi mwaka gumu. Empewo nezenkwatako nezimbeeramu naguno. So kubula ziri ku sikaati ziri bali balina ebyewaabwe. Abaye oyo gwe tuli naye ye jjajja tumusanze ku kisaawe e Masaka. Kisaawe kiyitibwa Arena Masaka kwesambira Buddu. Oyo jjajja abadde atubuulira ebigenda okubaawo ku mupiira ogenda okusambira olunaku lwaleero. Buddu esamba ne Kyaddondo.